Embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde ekutusibwako Kituusa Mohammed. Omusana gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okusinziira ku alipoota zetugenda nga tufuna, era ekifaananyi ekya Ssemugenzi ekitulaga nga empewo nkalu zisinga obungi zokuta ziva eri ebugwanjuba, ebukiikakkono, ebuvanjuba nga zeesogga ensi yattu. Ezo nkalu temulimu mazzi, era ensonga lwaki bwe tugezaako ntulaba era ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya tusuubira omusana okwaka bitundu ebisinga obungi okuggyako mu bizinga by'Essese mutusuubirayo ate olwandagirize eri ebuvanjuba, era nawo omusana gujja kubanga gwaka mu bitundu ebisinga obungi Jinja paka eri Soroti okutuuka ddala eri ebugwanjuba, era embeera obudde ejja kubeera ya musana mu biseera ebyokumakya paka eri ebukiikakkono bwa ensi yattu okuva ddala eri mu Karamoja paka Arua omusana gujja kubanga gwaka. Embeera obudde eno tejja kukyuka nnyo mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, era nga masekkati awo omusana gujja kusigala nga gwaka mu bitundu ebisinga obungi buma kuba digulizi 29 ekibuga kyaffe kikulu Kampala, so nga ate ebisigadde Masaka, Mubende paka Nakasongola kuba ku digulizi 30. Eri ebuvanjuba tusuubirayo olwandagirize mu bitundu ebimu nga Jinja, Tororo, Soroti, wabula ebbugumu kuba ku digulizi 30 okutuuka ku 31 Tororo paka Jinja. Eri ebugwanjuba era ebitundu ebisinga obungi omusana gujja kusigala nga gwaka, wabula okuggyako awo nga mu Kasese tusuubirawo olunywankoko paka eri Masindi, ebbugumu 25 Kabale, so nga ate Mbala 31 okutuuka e Kasese, wadde nga eri Masindi kuba ku digulizi 29. Ebukiikakkono omusana ebitundu ebimu bijja kuba nga omusana gwaka, so nga ate wamu waliwo olwandagirize, wabula ebbugumu lijja kuba waggulu okusinga obungi ku digulizi 30 eri mu Kalamojja paka Oggulu, so nga ate Lira kuba ku digulizi 32 eri Arua kuba ku digulizi 31. Bwe tugezaako tulaba ate mu kibuga Cairo omusana gujja kwemamula okutuuka ku digulizi 44, London kuba ku digulizi 28, so nga ate eri e Dubai nabo era omusana gujja kwaka okutuuka ku digulizi 42, Nairobi omusana era gujja kwaka okutuuka ku digulizi 26. Tuyanza kubeerako nawe, beera bulungi.